Mbalamusi za konsumira muri bulungi enaku zino ebintu byongedde okubeera ebizibuzibu ebintu by'obuseegu byongedde okukyaka mu mawanga ag'enjawulo mubiraba ebibadde bitambula enaku zino abadde trading abadde bishop mulamba archbishop owa ebyamutukako byebyomuwabimanya mwategedde ebibadde kuno loodi owa NRM Kaboyo naye bamukwadde mu loogi ne mukuba omusajja kati nno ate obukedde olwaleero waliwo omusajja amanyikiddwa nga David Muluuli. David Muluuli ono myaka 80 yafiiridde mu loogi. Yafiiridde mu loogi oluvannyuma lw'okubanga yabadde yeepikidde omukyala wa myaka 33. Yagenda mu loogi eyo emanyikiddwa nga Mezzi Gardens. N'agendayo munanga agenda asisinkane omwagalwa we ow'emyaka 33. Enjawulo eba ya myaka emeka? Myaka 80 ku myaka 33 enjawulo eba ya myaka 47. Kitegeeza ono yabadde taata w'ono mulamba. Tekimugaana kubeera muzzukulu we. Bw'ozanga abazajja abaakeera okuzaala. Ono Mbezzi abeera afuuse muzzukulu. Ono omukyala yabadde amanyikiddwa nga Neema Kiboya. Aba afuuse muzzukulu w'ono omukulu David Muluuli. David Muluuli ono babadde mu loogi emanyikiddwa nga Mbezzi Gardens mu kitundu ekimanyikiddwa nga Kindoni. Kindoni era bwe batyo abakulu bano gye yafiiridde. Yasalawo n'apangisa loogi eno agende yeesanyuseemu ne mwana muwala omu. Ekiro kiramba bw'agenze okukya ku makya poliisi y'omu kitundu kino egenda okutuuka ku gardens zino ng'amaze olipootinga basanze omukyala bambi tadduse yabadde atuddewo. Mu kifo kyennyini wabadde omulambo gw'omusajja ono era omukyala n'annyonnyola nti munnange abadde girlfriend abadde boyfriend we era babadde beyagala nampola mpola basazeewo bagendeko mu loogi beesanyuseemu ndowooza omusajja alabika banyaje emyaka gyo tekyanamanyiga kisajja ayinza okuba nga yasalawo anywe kava yagula agende yeekeje ekintu akiguse abeeko waakiteeka munnange embeera n'emutabukako oba okitegeera bagenze okugira bati ng'afudde omukyala ono omwana muwala Neema beautiful girl yakwatiddwa afaana mu Judith. Judith na badai ili byantagali yakwatiddwa bambi n'atwalibwa ku polisi ayongere ku assessment sendali singakawo ate n'omulambo gw'ono omukulu gwakore ne gutwalibwa ku Mwanyamala hospital bagende balabe mu postmortem n'okwongera okukakasa ddala kiki ekyaviiriddeko omusajja ono okufiira ane waliwo emirambo egiswala baga kati omulambo gw'omusajja omukulu ng'oyo gwafiiridde wa gwafiira mu loogi n'oswalira ddala kugaba ebintu si byangu naye nga bino byonna byabadde Tanzania wano mu ba Diamond Platinum ebyalo bino bye muwulira Kindondoni wano mu ggwanga tebiriwo ebyalo nga Munyambala hospital tebiriwo wano amannya nga ga Neema ka Kiboya tegaliwo wano David Muluuli positive we eririwa ne waffe naye nga omusajja emyaka 80 naye si bintu si byangu so bwe bitu bibiri ejjo nabakodde story y'omukulu wa NRM eyabadde ohoima ngaavuganya kuba mmeeya eyasangiddwa mu loogi nga bane babala bululu yali mu loogi alimu kweyagala ng'ekino laga yakimaze dda ate olwo tubakoledde ensonga z'obano kitegeeza abantu ennaku zino loogi ezino bazettanira nnyo sina nnaku zino actually loogi ezino nakolako research mu loogi ku mitendera gino egya wansiko loogi zisinga ennyumba z'abapangisa okukola ssente musajja omu ayina loogi yaŋŋamba nti loogi bojipa nyumba omuntu ajimpangisa emitwalo 10 omwezi ennaku 40 kitegeeza abagisuliramu 1,300 buli lunaku naye yaŋŋamba loogi zino baziteekako price tag nga buli lw'ogiyingira mutwalo buli lw'ogiyingira mutwalo musajja yaŋŋamba nti loogi ezo esobola loogi emu akasenkamu kasobola okureceivinga abantu nga 300 in a day n'afuna abagendayo kumakya saawa emu muluzi musajja agenze kukola kumba ali mu loogi saawa emu onagifuluma okusaba nga 4 ne ziwera saawa nga 5 awo ku mukaaga budde bwa lanci ate atuba singa okugendera mu ziloogi mukaaga awo abala ne bajja bwo muluzi yingira ne bazifuluma nga ku 9 abala ne bayingira akawungeezi okitegedde ne bazifuluma saawa nga 2 ez'ekiro kati abatera okuzisulamu batera kuzijjamu saawa nga 5-4 era omusajja aloogi yaŋŋamba nti obuki nga loogi ekiro kiramba emusala nnyo bwomugaa tigenda gisibamu gisulemu emusala nnyo kitegeeza loogi esobola okukolera 40,000 mu lunaku lumu kitegeeza bwa ne bwekola ennaku 2 zokka mu wiiki
abamaze okufuna sente zaki sente z'omwezi omulamba omuntu zateeka mu nyumba za pangisa tusobola loges nyingi mu bifo ebyenjawulo naye olagisuubira ogisangawo kale nno yeyo embeera eriwo naye nga byebyo nze wasomaanirwe bwenyekwanga mutugoberera.